Bamikwano nsanyusa okubalaba. Bana sister Brenda mukwano. Lunaku nkusuubiza okujja mu kabokisi naye maama. Nsanyusa okubalaba. Perron, you're welcome. Bamikwano mwena nsanyusa okubalaba. Regina, you're welcome. Irene, you're welcome. Dennis, you're welcome. Sally, you're welcome. Kim, you're welcome. Dennis, Jen, Julian, Helen, Alvin, Jamie, KYT, Moses, you're welcome. Joyce, you're welcome. Wahab, you're welcome. Arima, you're welcome. Rose, you're welcome. I know you're Piseko. Aggie, you're welcome. Hannah, you're welcome. Bamikwano mwebale kujja mwena mbaniriza mu nnyala ya Mukama waffe Yesu mwebale kujja. Betty, Abba, oba erinnya ndisoma bulungi simanyi. Wise Liz, you're welcome. Captain Agaba, you're welcome mukwano. Captain Agaba. Bamikwano mwebale kujja nsanyusa okubalaba mwena mwebale kujja. Share the video, tulina ebintu bingi nnyo olwaleero ennaku z'omwezi ziri 21 omwezi ogw'ekkumi omwaka gwa 2021. Sharinga video tudduke emisinde ebintu bingi nnyo ebiriwo tusobole okuva mu kifo kino. Wandika ekitabo kya John, Yokaana, Enjiri, Gospel. Omanyi Yokaana ayina enjiri ate ayina n'ebbaluwa. Kati ndi ku Gospel zino: Matayo, Marko, Luke, John. Ezo 4 Gospels ezo. Awo wendi. Owandike John 5:5 to 7. Chapter 5 verse 5 up to verse 7. Oba ojja kusoma essula yonna byonna obitegeere. Nze ngenda kujja mu kiri kyengenda okwogerako olwaleero. Oyagala okuwona, va mu tulo, zuukuka. Ogwo gwe mutwe. Muzuukuke bwe muba mwagala okuwona. Azuukuka yaawona, azuukuka yaawona, azuukuka yaawona. Yeebase yaasigalawo. Gwe mutwe gw'olwaleero. Naye nga sinagenda mu byaleero byonna. Morin Skin Care mumumanyi bulungi nga bulijjo. Morin Skin Care kyekyokuluddamu ku nsonga y'omubiri. Bw'oba olina ekizibu ky'omubiri kyonna onoonya Morin Skin Care. Share the video tugende mu maaso. Obudde budduka, naffe tulina okudduka emisinde tusobole okubusanga. Programu egenda egaziwa nti ebyokwogerako byeyongera okugaziwa, naye ate obudde bwo bwafunda. Kati ffe tulina okudduka emisinde tukwate biri tubinyige mu ssaawa gye tuba tulinawo byonna tube nga tubimaliriza. Ayogera ananaagira, ayina ebizibu bye ng'omuntu, neriyo ebiri emabega w'emizindalo bimugobaagoba, naye byonna tujja bikoleranga mu ssaawa eyo. Ne bwe bineeyongera bingi bitya, obudde bwo si busuubira kugaziwa kusingako awo. Ate n'okwogera mumanyi kizibu kyange. Kakati awo mulina okuwuliriza ennyo. Jjayo olupapula ne peeni. Nnyina akaseera katono nnyo headmaster yakomyewo. Kati nange njagala mbakalakatemu awo nga tannaba kutuuka. Ajja ali mu woofiisi, namulabye atereeza woofiisi, atereeza. Kati nange njagala mbakwatekwatemu awo mpete agende okujja nga nze nejjeewo. Kale bw'oba ojjeeyo wandika John 5:5 up to 7. Morin Skin Care mumaze. Njagala okwebaza. Omanyi bunaku tugenda twebazaayo abantu mu lutalo luno olubaddewo luno olwa Teacher Lumbuye. Njagala okwebaza baganda bange ba Empire TV Simple ne tiimu mwenna. Mwebale nnyo mwebalire ddala mu lutalo luno olwa Teacher Lumbuye. Mwasigala ku mulamwa. Bannaffe bangi luno olutalo baalugwiramu eddalu. Waliwo yaze n'agamba babalimba, oyo propaganda. Lumbuye yafa. Twalabye ku Lumbuye naye omuntu yagambye oyo propaganda. Lumbuye teriyo yali amulabyeko.
ebyo byonna weebiri. Waliwo n'omuntu gundi ampeereza message, bannange pasita nkubuulire munnayo kimanyi oyo sirumbuye nze banna era simuzeemu walayi simuzeemu era munnaye gundi yagambye oyo propaganda lumbuye si oyo. Kati nembuuza n'omuntu muddemu ntya nensirika nengamba bannaye nze kansirike. Kati ebyo byonna weebiri. Naye wamma Empire TV mwebale nnyo mwebalire ddala. Bangambe ennaku ezo waliwo omuntu eyantumira ku Empire TV ekiro omukyala bamutaani Hawa, nange nkutumidde maama, mwebale nnyo mwebale ddala. Ezo essaawa njagala nnyo okubeera ku Empire, naye munnange njiraba ate ng'eyiseewo, sina ngeri gye nkonekitinga kubeerako live ku Empire, but mbagoberera. Mwebale nnyo emirimu emirungi gye mukola, Mukama abawe omukisa, mwebale okusigala mu struggle. Singa babbuloga ba NUP mumanyi amaanyi ge tulina, mwandirekedde awo okudduka n'ekiwago ne tulwanira enkota. Mbabuulira omusajja yatugamba tulekerawo okulwanira Cholo, naye bannaye baba kasukira Cholo mwenna ne muvaako abasinga obungi. Kuba mwakafaananyi senga tubadde nga bwe twali luli. Ne kati IGP simanyi yagweddalu, simanyi MC, simanyi liki, simanyi baani, abantu bonna bagenze bagweddalu. Buli gwe bakasukira Cholo ng'oyo avaako ng'oyo asiimuuka. Nalabye omu yagambye bw'ati, mbwoyo sirumbuye kyogamba mu kkomera tewaliyo girita nti nno basala ebirevu, oyo sirumbuye. Era omuntu n'akikkiriza. Naye senga mubadde mumanya amaanyi ge tulina, ffe tulina nuclear, simu nuclear, internet nuclear. Senga tubadde ne tusigala nga bwe tuli ne tutokosa omusajja ono, bannayuganda abali ku ground baalitadeko buteesi munnyo. Baalitadeko buteesi munnyo nga ffe tumaze omutokosa ne bamuli emiwuula. Walagenzeeko eggaba ku biiki bakwetera ekyennyanja bwe kiti, n'oteekako otunnyo kakamulali kaba ku mabbali wano, noyiza omuwuula n'okoona ku munnyo n'okoona wali ku kakamulali n'akanyaanya, otuboga tutonotono basala tutini bwe bati. Ab'e ku ground babadde bajja kumulya emiwuula nga ffe tumaze omutokosa, naye omusajja abakasukira Cholo ne muvaako. Senga mubadde mumanya amaanyi ge tulina mmwe, senga mubadde mumanya amaanyi agali ku intaneti, wammammwe abatono abasigaddeko mutokose. Gwe buli wosanga ng'oseesaamu oluku, ng'oseesaamu olabe ekigenda okuva Museveni. I can bet Museveni ogenda kukiri munda, Museveni ogenda. Mbabuulidde Empire TV wamma mbebaziza, mwebale nnyo mwebalire ddala. Nange mbatumidde si kintu kyangu, essaawa ze mukoleramu ziba nzibu, olina okweresa otulo, olina okukola biki, naye mwebale nnyo mwebalire ddala. Naawe kansooke ne security alert season eziriwo wano, ndyoke ngende mu programu mu ddakiika ntono nnyo ngenda biyitamu mangu. Okuva Teacher Lumbuye lwe yakomyewo State House eri ku Bikukujju, I can repeat, if abalina drone mu www.mamajanet ffe tumanyi ekiri mu gundi, omuntu afulumira mu kiteeteeyi nga musajja. Omuntu yeebika kateni ne bamugamba eyo si bed cover, eyo kateni gikomyewo otwale bed cover. Ebintu biri upside down. Senga mumanyi ekiri mu State House ku Lumbuye oyo. Naye nabo tebatudde. Omutamivu yagambye bw'ati alimba nja kumufuna. Museveni yagambye bw'ati yali akolaganye n'abamafiya be baba bamugirawo Lumbuye. Anoonyereza ani yakiyingiza mu gavumenti y'ettaki okukwata Lumbuye. Mwe mukiraba okukwata Lumbuye kyatutaasa. Kati lwe babyogera yali adiirinze n'abamafiya bakwate Lumbuye bamuzikize. Kino kye mbadde mbagamba nti mu gavumenti mulimu abantu abatulwanirira, bassaabakaaki. Obadiya Ssaabakaaki, Obadiya oli gwe twasoma luli ku Akabu, babeerayo nga basobola okukweka bannabbi ba Katonda baleme okuttibwa Yezeberi ne Akabu. Ne bayanguwa ab'omu gavumenti ne babuulirako gavumenti ya Turkey ne batwala Lumbuye mu ngeri y'okumutiisa naye nga yakumutaasa. Lumbuye senga taliiwo. Era omutamivu yagambye bw'ati yanywedde omwenge ng'awulira obulumi bumuluma n'agamba naye era nedda nja kumunoonya. Era bamunoonya. Bazzemu baagala kukolagana n'egganga z'e Turkey.
era abantu baŋŋamba era tukyalumbuye mugambe tukyalumbuye naye mmwe oyagala kuyigiriza jjajjaawo okususa eggi kaniyo jjajjaawo osobola okumuyigiriza okususa eggi tukyalumbuye akimanyi bulungi ekya security akimanyi okujjako era nga gavumenti ya Turkey yemwe nga yemunoonyeza naye bwe babeera bano banaabasobola yabasaba ku lwakuba munnange emmese ekusaba ekigo ojja na muggo yamugamba jangu wano sigenda kukwekweka aweereza bamafiya Museveni omwana yakugamba anti gwoli jeno ye buloga huligani yakugamba jangu akusima ennako ogikwaseko emikono ebiri emmese ekusaba kigo ojja na mulawo omutamivu akyanoonya lumbuye naye nkikakasa nti tukyalumbuye akimanyi bagamba simanyi baali nabo abaveemu adduke agende mu kibira ettaki tewaliyo kibira taabeera na muntu yenna adduke agende mu kibira ayingire omusenyu kakati bannaye anaabeerawo atya nga talina muntu alina okubeera n'abantu kituufu abantu be batulyamu enkwe naye ate era abantu be batutaasa kati akasengejja ke ajja kusengejja asobole okulaba wabeerera safe sisobola kuyigiriza jjajja kususa jji nammwe mundeke bannange kyekyo kyatti kyalumbuye meeting mu State House okuva lumbuye lwe yavuddeyo bwe babaawo meeting tebasukka bana babeera babiri basatu ekinene nnyo bana mbuno bagira information kubanga babadde bakyagamba bwe bati bagambye olaba ono kataalo wa boda azifuna lumbuye atusse nze mbadde mbatokosa nange mbadde sebunga nafuna wenkumba tokosa babadde bakyali kunze ntokosa bagenze okuyira nti no lumbu yavuddeyo nkugambye kati meeting tebasukka basatu Janet bazimugobyemu mama Janet wamujja zimpa ate mama Janet azifuna naye mwendo musaga n'abakyala omukyala yabuuza Samusoni naye Samusoni ddala n'ogaana okumbuulira kimuzeeyi kimugamba badde mbagamba nti ono nyukiriya tumujje e Congo bamutegedde tumutwale Sudan mama nanyigirako www.com bamukyusiza bamutwala Sudan kati omukyala tomuwona otya yamugamba naye Samusoni mwana gwe bwotyo bwoli Samusoni toyagala nkutte namugamba njagala onzite amaanyi gali wa Samusoni munviiri nazisalako gwe nosaaga nze gyembeera nzeka ate sigenda bigenda wala mugende musome Samusoni mujja tegeera Delila yaani mujja tegeera Janet yaani kyokka muzeeyi ebbanga lye tumaze nga twali ffenna Sweden kyokka ojjukira lwe twekwekako e Tanzania nga tulina n'amasannyalaze kati essaawa zino z'olabye okunnyima info namugamba mbadde ŋŋamba njagala kutta oyo omwana mama najja www.com bagenda Gasumba ne Bujingo nzija meeting tebasukka bantu basatu bana ku making sure nti lumbuye tafuna information naye kyenkakasa lumbuye ali eyo kubanga we yakoma tamu we yakoma ticha wotandikira kubanga tazeyo okulaba ne bamugamba Lokeki mufu wanji Lokeki yafa siyeka ani omulala Pencos Kuteesa okay ani omulala Yona Luwanga bonna yababuulira kati akyaliyo mu notice ziri enkadde bwajja bwasembera ate info agisanzeeko ebintu biterekebwa ku emails gwoteekoko n'osirika oluteekako bootinga zonna zijja kati ali awo aziyitaayitamu ani addako teekawo abiri ojja kulaba now ebintu bingi mu security alerts jonna bagambye Gashumba bamwadde okutematema audio zange agundi video zange muwulire ekiriwo batudde ne baleeta abasumba okwabadde ne Bujingo ne bakwata video zange zonna ne bazijjako ebyawandiikibwa byembadde nzijambuulira byonna bagambye bagenda kutandika kubuulira ebyawandiikibwa byembadde mbuulirako nga bajaabulula byembadde nnyinnyonnyola kyova olaba mbagamba saagala mmwe mugende mwesomera Bayibuli omuntu ajja anyoola ekyawandiikibwa nga mukiraba
Bayibuli yagambye omusaayi tegutangirira ggwanga. Kati muleke bujinga ajja tubuulire nti omusaayi gw'omuntu gununula eggwanga mu mukuba amayinja. Bw'ali kisoma nakyo mu mukuba amayinja. Bagambye bwe bati bagenda kuleeta abasumba abato ku online wano batandika okusomesa ebyawandiikibwa okusinga baanootinze ebyawandiikibwa byonna byenzize mbuulira. Gwe mulimu gwe bawadde gundi okutematema vidiyo zange okulaba ekyawandiikibwa interpretation yali etya bankyogedde batya kati bo bakizze eno. Ekigambo kya Katonda si bya debate opposer. Thank you sir Mr. Opposer and the proposer plus the bibia tiraji as the motion written wero. Nedda. Mutibwa debatinga kubulirwa kusatu twaberanga ne debate ne tulyoka tudduka mu kibira katuludda kiboko. Kati awulina okubeerawo. Omwana yagamba I'm here to support the motion because fire is better than water. Because fire is used to drink. Bwetyo bwatera nkyogedde nga bwe yakyogera. Fire is used to drink. Twaseka ne master debate yakomaawo. Kati bya Bayibuli si bya opposer and proposal simanyi proportion simanyi biki. Si bya proposer and opposer nedda. Ekigambo kya Katonda kisigala bwe kitugwe ne bwona okinyola. Bagenda tandika okubibuulira erinjja kuwulira kubeera Mukama engalo ez'amaanyi akabu teyatta muntu mubirinde mujja biwulira. Ebyo nabyo nabitegedde. Bagenda kuleeta abantu ku media abasomesa Bible nga baginyodde n'abasumba abanene abo bagambye bwe tutandika okubibuulira ffe bayinza okumanya nti ono omwana tumulumbye bbeeya nnako mu nnumba ebbeeya nnako naye nange siinaako giraavu ze basajja mmwe mujje. Tegasumba nakugambye giteere njagala omuntu omu ali ku bessimu yange ne bw'oliba okwesa ennamba nja kukugamba ekigambo yabika okutu nkubuulidde amazima. Oba mumanyi ebbanga lye tubonaabonedde wano mu Uganda mujja kumbuulira. Now mujjukira Museveni lwe baakuba enkambi y'ezzombo ne bagamba mbu simanyi mbuno baba simanyi mbuno abayekera mbuno bavudde Congo mbu simanyi mbu ne batematema mbuno abasirikale ezzombo mbu ne babba emmundu. Kitabani kye ne kigendayo ne baddira ab'enkambi bonna ne babajjako emmundu. Abaazisigazawo abaali ku gadi ku gundi awo ne bamukolerayo awo akaparade aka guest of honor okugiragiraawo ne babajjako magazini. Mulujjukidde mumanyi kiki ekyaliwo mami yakimpadde mami assassin yakimpadde ze kataha za Museveni za drone yangambye bwati baali bateesa baagala kuteeka waawo insecurity ku border. Babadde bakuteeka waawo insecurity ku border basobole okuyiwa w'amagye ku border ya Uganda ne Congo bayiwe w'amagye okulaga mbu security eri tight waliwo abayeekera abave Congo basobole okutransportinga biri ebintu byabwe biri ebiva egindi eri engogolo eri ku gundi bine binuclear basobole okubijja eyo gye nabalagirira luli babijjeyo babitwale babiyingize Congo. Kati UN ereme kwekengera nga wano gundi security y'amaanyi nga bagamba Uganda ekuuma nsalo zaayo nedda bagala kutransportinga bintu ebyo baali bagala kuteeka waawo insecurity batransportinga ebintu byabwe biyingire gundi Congo. Mukitegedde ekyo bulungi. Museveni ngenda kugoberera kigere ku kigere nkubuulira. Kakati ekyo ekirabyo njagala kwebaza mu abali mu diaspora abakutte ripooti eno ne mugiwa CIA. Waliwo abantu nga babiri babimpadde waliwo abangamba so embuno bitutayipingire mu Luzungu ebintu nabyogera omuntu byetayipingire kikyo binsaba mu Luzungu bannange. Wamma njagala okubebaza mu ababiwandiise ne mubiwa CIA ne mubiwa simanyani mwebale nnyo mwebalire ddala okubiwa Pentagon. Abaana bali awo bafuna access ku banene b'omu Pentagon babituusiza dda ku Pentagon simanyi CIA simanyi waati kati gu Museveni beera ne semwayiyo simanyi iso eyo yagundi sobi ebintu bino byatuuse dda ku CIA. Omanyi Museveni bannayika mbabuulire tulina amaanyi ku internet senga muba mutegedde bwe tukozesa internet. His Excellency Kyagulanyi yatusomesa internet nze we nabuukira. Buli asobola okutayipinga bitayipinga obibaweereze.
tobinsaba mu luzungu genda yowulire bye nayogera mu Luganda obize mu luzungu obize mu Ludachi obize mu lulimi lwonna lwe basobola okumanya obitayipinga obibawe lwaki oyagala nze mbikutayipingire nzike nammwe bannaye naye wammammwe abakikoze mwebale nnyo mwebalire ddala muwandiikire abasajja abo UN mugiweeko European Union mugiweeko bonna mubaweeko tulabe Museveni ogenda kunywa gundi oyo aninyukiriya ogenda mmunywa tujja mmusa mu mazzi omunywe teekawo abiri bugingo nkumaze CIA engimaze okitegedde byebyo ebiriyo mu State House obunkenke bungi nnyo Museveni yayombedde ssente ze bamuliddeko essente ze empitirivu mba bamukomezaawo olumbuye ng'ombuye amulemeredde wabula yagambye bw'ati ekintu kyokka kyagenda otukola mu diaspora okusinza ku kunoonyereza kwabwe ku 196 bonna ba NUP ayagala atuleetemu obutwa nga tasosola oba butwaliddemu wa NRM diaspora emufuukidde ekizibu in fact yalowoozezaako ku kyokugaana abaana okuddamu okujja eno okuba ebyeyo naye n'agamba ate ye inkamu eriwo be batuwa kasente kati ekirala bwe banaatokotera wano munda bajja leeta obuzibu bwe bagendako kebweru ntowolokoka wano naye nedda ssebo nedda ali awo tumwekiise atusindika ebweru kutuwona tumutokosa kati ojja kutubuulira byebyo ebimu bye mbaddewo naye nga ye tikyalumbuye State House yagitadde ku bikukujjwago mazima sente empitirivu nnyo bazibbye Museveni yeebuuza ani yamubuuka okuyitawo okubuulira Turkey okukwata lumbuye kati awo nayingira mu nteeseganya nabo kwe kumuggulako ebisango n'agamba wabulabe nnyo eri Turkey n'eri Uganda n'ayagala akube embasa ya Turkey akiteeke ku lumbuye ekyo mukama yeebazibwe bale njagala okwebaza omuntu oyo Janet okutuwa information weebale nnyo weebalire ddala naye ate tukubanja Janet bajja kusiba nze nkubuulidde yo gituwe info naye ng'ebibi ebyo bye wakola bikyali ku mutwe gwe security alert sizimaze enkambi y'ezombo ngibabuulidde bagikuba lwakwagala kuteekawo gundi batransportinga ebintu byabwe babiyingize e Congo kakati babiyimirizaamu awo kyokka amaze okuteekayo yonna ategeseeyo underground ataddeyo simanyi empuku simanyi banka simanyi biki eyo komanda nyanya eyo gye nabagamba gy'abadde abitwala abadde yamaze dde okutegekayo yonna kakati ate ayagala kutegeka ddungu ly'e Sudaani Museveni nalyo ndirinze eddungu ly'e Sudaani gezo obitwaleyo nja kukubulira wonooba obitadde kati tikyalumbuye akomyewo osaaga ne tikyalumbuye ndowooza gw'omubulamu bingi nnyo ebiri ewaka bannayika mbabuulire tuswala bannayuganda tuswala ffe mukama oba yatukolimira simanyi nakumanya mwalabye omupoliisi eyawamatuse ku motoka n'agwa mumanyi bwe twaswadde banne oli ye yagudde ye tumuleke kubanga accident esoboka gavumenti yatuswaziza oluggi lw'emmotoka buli wendi nkusiba lwaganye gundi okuggala biwolodingi bye bayokesa oluggi byabadde biganye pata zivuddeyo ono akwatiridde musajja gwe senga wafiiriddewo awantu awo anti weefuula omukambwe nabagamba poliisi bagezaako okuleeta chaos mu Kampala nabagamba byebyo bitakulatakula beesige njagala ombulire chaos ekyabadde e Kampala wabaddewo ekintu kyonna ekyetaagisa poliisi okukola ebyo poliisi obudda yeekumamu abantu omuliro abantu bo ne basirika poliisi neyagala ekuba tiya gaasi nga terina gwemukuba mukiraba kyembagamba bannayuganda musirike abasajja bano bazanye firimu yaabwe bagifiiremu njagala ombulire kiki ekyabaddewawo ku paaka ekyabadde kikozesa ebyo poliisi okukakana ng'omuntu afudde bagezaako okwefuula siriyasi yabadde abafuddeko yenna n'akakanyala bamukwata akola bw'ati musajja gwe senga wafudde noddamu amagezi naye olaba ffe mere security guards batusomesa first aid omuntu ng'afunye ekizibu ng'ekyo abasajja babadde bakutudde munnaabwe babadde bamwettidde tebamanyi nangeri gye bakwatamu nsonga bwetyo ng'omuntu afunye ekintu bwekito ekyekikanga bwekigwirawo abasajja babadde basse munnaabwe
nabagambye jo wano nabagambye message zammwe zimpitiriddeko mbadde ndi mu koosi ebyo bye twabaddemu munna abuuse ku mmotoka ya buli wendi nkusiba akalambadde omukolo otya abasajja bakutte ono asika omukono aguze eno ono aguze eno ono asika okugulu ono ayambulamu ngatto bannange twaswadde wallahi ensi yonna twaswadde Uganda Police mwebale nnyo mwebalire ddala okoosa okyola weebale kutuswaza okyola olabika oli munna Kenya okyola wajja kuswaza poliisi ya Uganda bannange basajja mmwe mwebale nnyo okutuswaza bannange twaswadde poliisi temumanyi bwe bakwatamu nsonga efaanana bwetu ku munnammwe kati ekyo olaba mwakikoze munnammwe oba oyo musajja yalamye omusajja yasimattusa ekimotoka n'asimattuka ekigo banene era omusajja gwe bw'owona ogenda okukaddiwa musajja gwe ojja kuwangaala nnyo ne mutafa ku mutima gwa munnammwe ne mutafa ku langizize ne mutafa bannange mukama tusaasire nze ndi munna Kenya ndi mu Sudani siri munna Uganda ndikomawo nga Kyagulanyi ye pulezidenti nga tufunye IGP alimu amagezi wulira Luko Besigire yagambye bw'ati twagala kunoonyereza ono omuntu alagajjalira atya obulamu bwe ye yabagamba okuteekako ekimotoka ekitasiba luggi naye bannange mukama waliwo olumu lwomanya ebintu nomugamba naye mukama lwaki oba nnabimanya ne weegomba omuntu eyeebererawo ali emiwogo gye ne yeebaka n'omwesimisa basajja mmwe muswaza eyo si ye poliisi afande Katongole gye yawo mwalabako ku poliisi y'omusajja gwe baali bayita Odomero mwalabako ku poliisi y'Odomero eyo nagiweerezaamu ey'Odomero mwalabako ku poliisi ya Katumba Wamala nga tandagwa ddalu kyajjagwa eddalu era ebyo ebiseera ebyo naye mwalabako ku poliisi y'Odomero mmwe naye mukama tusaasire nze ndi mu Sudani ayogera Oluganda mbabuulidde ebimu ku bintu ebiri ewaka mu biwulire bannange omukazi oyo Janet Museveni ampa information naye omukazi oyo mubi omukazi oyo aliko ekisiraani mwenzereka mbabulire buli kintu kyonna kyakwatako kifa yagenda n'akiikirira Ruhama emyaka 10 Ruhama naye juzi mu kulonda kuno okuwedde yaliyo n'agamba bw'ati kuno okulonda okuwedde yagamba Museveni naye mazima ddala muzeeyi emyaka gye tumaze wano tewaliiwo ddwaliro bakyala we bazaalira tufunireyo eddwaliro abakyala we bazaalira waakiri bw'ofa tukujjuukirire ngaawo nga yakiikirirayo emyaka 10 Seggirinya yakajje Kawempe waliyo alina mu kkomera naye waliwo n'omuntu eyazaalidde wa Seggirinya omukazi oyo alina ekisiraani bwe yagenda e Kalamojja abakalamojja bonna ne bajjula ku street tumaze kufuna Nanduutu Nanduutu amaze kujja n'atutaasa abakalamojja ne baddayo ewaka n'abajjako n'emmundu Nanduutu oyo omukazi alina ekisiraani n'avaawo ne bamutwala mu Ministry of Education wulira ekiriyo omusomesa wa nassale olina okusoma emyaka 4 diguli okuviira ddala kuwa nassale olina okuba ne diguli ng'ogisomedde emyaka 4 bw'ogimaliriza ofune emitwalo 26 naye mukazi gwe bagenda kukusiba waliwo omuntu eyambuulidde abazadde b'oyo omwana nabategedde ngenda banoonya oyo nabbi mu mutwalo asulenga mu kyaki oyo omwana mu mutwalo asule mu kyaki oyo mwana mumufunire eri nga Samwiri nnyina bwe yamuleetera eri mu yeekaalu omwana oyo omuwala mu mutwalo asule mu yeekaalu mufuneeyo yeekaalu yonna temumutwala erubaga eri ewakayanja temumutwala mu mpuku z'abanyazi mumufunire akakanisa ak'ebisanja ke kalimu Katonda omunene omwana asulenga omwo oba ensiri zimuluma zimulume tukuze nabbi oyo mwana nabbi Janet bagenda kusiba omubaka wa Parliament ye senior 6 emumala okuyingira Parliament omuntu yeetaaga bbaluwa ya senior 6 ayingire Parliament afune obukadde 5
kati ate okusomesa nasale asaana kusoma emyaka 4 afune emitwalo 28 mukazi gwe wasoma ebitabo mukazi gwe wasoma ate olumirirwa abasomesa bannange nze ndi mu Sudani siri munna Uganda nja kudda ngenda kuseyalinga affidavit nja kudda nga Museveni ne mukazi we bavuddeko omusomesa afune sente nyingi headmaster wa mitwalo 6 headmaster afune mitwalo 6 asobola okuba abasomesa bonna empi n'abaana n'abakuba kiboko n'atambula n'agenda neyebaka afune omusimbi muyitirivu nnyo mitwalo 6 abayitako nga tababuuziza ayina naye bannange asoma emyaka 4 okubeera omusomesa wa nassale wabula kyova olaba abantu bagenda kwettira ku bwa memba bwa parliament nange kayija nzija ate nze ndifasefuuseeko MP nange kanzije mu Kampala Central omubbi ava mu nsereko mubbi naye nsereko wallahi nga tugenze mu kubba kalulu nange nja kubba nsereko nange nsobola okubba akalulu nze nakakuleeteranga gwe wasanze Chairman Nyanzi nsereko njagala tugwisa nnyo obwenyi tubba akalulu asinga munne tawaaba gwe basinga tawaaba tulabe wabona saaga nange nze nali architecture twebbe sebo okusomesa olina okusoma emyaka 4 ng'ovudde ku mirala giri osome egi okumanya omukazi oyo mubi nnyo yajja kutta Ministry of Education yakola bwati abaana batandise okusoma n'atwala abasomesa n'abawa curriculum empya n'abagamba abaana abasomesa balesa abaana mu kirasi ate ne babatwala ne babagamba curriculum simanyi curriculum yakyuse syllabus yakyuse kakati omusomesa simanyi hands on eyes out simanyi buli kyosomesa kyonna abasomesa nga bamubuuza bitegeeza ki nti anti kakati okola bwoti abaana babalese mu kirasi abasomesa bagenze kusoma badde basomesa abaana naye mukazi gwe oli mukazi nnyo oyo mukazi nnyo wabula agamba bwati tugenda kutereeza education tugenda mumutereeza abasomesa be basomesa abaana n'abasomesa tebabimanyi omusomesa n'akyogera bulungi n'agamba bannaye curriculum empya tetugimanyi wabula gye tulina okusomesa abaana wabula bwe batuka kubigeza agamba bwati abaana bayise nnyo okusinga mu 8 mu 6 awo 9 mu 6 abaana bagwanga ebigezo kati abaana bayise nnyo naye abasomesa abaana bagamba bye tubasomesa tetubitegeera omukazi ali mu kutta generation osanga eddokita nga tasobola kusoma linnya lye osanga eddokita nga tamanyi na bwe bakwata mpiso wabula nga yambadde ettaawo eryeru ogenda omugobera dokita nange tonkozeeko nga tasobola na kusoma kigambo panado tosobola okusoma kigambo panado dokita akubuuza kiki ekikuluma nti n'omutwe gunnuma ajjeyo empisa agikukube ku mutwe ensinga ennuma be empiso mu mumiro kyekisigadde kati bannange bantu mmwe kale bannange abantu abo bali mbabuulira sikakumpa information omusomesa asome emyaka 4 afune emitwalo 3 Segirinya eyatuulira mu index namba y'omuwala simwe mwatugamba afunaaga niwankubadde ali mu komera era agenda zisangako obukadde aga agenda busangako naye mwenno musaaga kakati katwekubire parliament asinga munne yabayitawo kyekisigadde nanti sente bazitaddeawo wokka abannira bazze ne bagamba bwe bati ebyuma bifu nira yagambye bannayuganda temuyomba kompyuta tusooka zikuba mpi abeera akirikinga bwati ki nekeekwata n'agikuba negaana okuggulawo n'agisitula namundu bwati najja awo neeta n'agamba oke kozi ogambye amannya gwani anyiga waayo ereeta C anyiga ero ereeta Z bagambye ebyuma byebifu ffe twagala bawendaga muntu naye ebyuma bifu okitegedde naye mundu mpya tiyagasi mupya omusajja yawamatuse ku motoka ye naye etimbye mu nebikebe bya tiyagasi n'abikubako embiriizi naye musajja gwe senga tiyagasi yakubwatukidde
senga tiyagasi yasaanukuse ebibajjo ne bikusalaasala ebyo uniform n'akubalagala ne bakujjawo ng'oluli mulambo. Kiki ekyabaleetedde okutabula Kampala to that extent? Kiki ekyabadde waawe ekibakozesa chaos e Uganda e Kampala? Mukama wakolimira Uganda naye kyonna bannange bwe tuba twabba eggaali y'omuntu tugizeeyo Uganda tuzeeyo eggaali batubanja eggaali y'omuntu. Uganda waliwo omuntu atubanja eggaali naye muzeeyo eggaali y'abandi mbabuulira. Janet Mumaze atereezezza ebyenjigiriza e Uganda. Kati njagala ndaba omuntu okugenda atuula asoma emyaka 4 ajja asomesa ennasale. Oyo nja mutya tujja kuwa omudaali gujja kugira ku 10 gujja kugira ku lukululana. Kulukululana togwambala ogutuuleko kuba tetujja sobola gujja ku lukululana. Oba osaana omudaali ng'otuulako mutuule bwoti ogwo gwe tugenda okukugabira. Omuntu asoma emyaka 4 asomesa ennasale atafuna emitwalo 28 nga Segirinyi yatulira mu index namba ya mwannyina ali mu parliament ali obukadde 5 yabalemera nayo ne muwaba n'omusango gubalema kati ekyo kyakkirizibwa. Osobola okutulira mu index namba y'omuntu omulala n'ogenda mu parliament n'oli obukadde 5 omwezi. Nabagambye bali mu kuwandiika abaana abagenda mu secondary abapitu mwewandiise muyingire secondary kigavumenti kyagwa wano woofunire omukisa bagenda kutikira. Wulira juzi wabaddewo okutikira egindi Makerere bannange Mukama Uganda jjo tuzeeyo eggaali y'omuntu tuzeeyo eggaadi y'omuntu gye twabba. Wulira abaana bayomba ne bagamba tetuliiko ku lisiti efulumye tetuliiko. Omusajja n'agamba bw'ati n'abataliiko tujja batikira. Bw'obanga baggalawo ng'oli mu S1 gende Makerere ono ne diguri eyo ye Ministry of Education muka Museveni Jju Janet Jju. Omusajja yagamba gwe bw'oba toliiko tofaayo tugenda kukutikira. Kakati awo tutegeere tutya era ku luno teri muzadde yamanya nti omwana we yasoma oba teyasoma diguri zonna ntuufu oba zonna nfu. Buli yakanga balangamu bannanga atenze kwoli ku lisiti ng'agira atwala omutwe nga bateekako diguri. Bannange Uganda tulina ekikolimo tuzeeyo eggaali oba twagibba Congo oba twabbawo eggaali y'omuntu simanyi muzeeyo eggaali y'omuntu. Gwe bwe baba nga twagenda mu lockdown ng'oli mu S1 gende Makerere bakutikkire. Gwe wenna ng'obadde mu P4 genda ono ne gundi ogende mu secondary osome. Oguno omukisa bwe gukuyitako tolaama. Omukazi muka Museveni atereezezza education. Mukama oli mukulu tulabye ku bintu. Nira gundi nkadde computer nkadde ebikozesebwa byonna bikadde software mukadde. Olaba n'essimu yange buli mwezi eŋŋamba bwenti update your software ne mu updating naye basajja mu government namba software mukadde. Kati twabadde tuli awo history repeats itself. Genda olabe abasirusiru abapya bwe bakola abasirusiru abakadde kye bakola ekintu kiddiŋŋana. Genda olabe kiki ekyatwala Amini yagenda ne yenyonyogera awo ku Tanzania. Tanzania yamukuba okukakananga n'obukulembeze bumugenzeeko. Waliwo omukazi eyenyonyogera ne Kenya ku byennyanja by'abana Kenya. Mukazi gwe simanyi Mudoyi simanyi Odoyi ere ni biki omukazi bamuyitaani Irene Odoa Helen Odoa. Omukazi yagambye naye mukazi gw'amajigo mu majigo mulimu amajigo engege. Omukazi yagambye abiika engege. Mukazi gwe mu majigo gwe bwe wagenda mu sikani ne bakugamba obiika engege obiika ebyennyanja gwe Irene Minister obiika engege. Yagambye sisobola kukkiriza zino engege zino zolaba zino enkalu zaava mu mazzi ge Uganda. Omusajja n'amuwanikirako engege ennya eno nti eyo ye Kenya eno eno esembe wano eyo y'amazzi ga Uganda eyo engege ye Uganda. Bannange mbabuulira mwe bantu mwe mulowooza senga musiikuula abannakenya munaamalako. Mbabuuza
ku Uganda ne Kenya ani asinga okwetaaga munne? Ku Uganda ne Kenya ani asinga okwetaaga munne? Abo Abannakenya baagaggawala dda. Balina Kenya waliyo abantu abalina helicopters ezaabwe. Basobola okusalawo ne bagamba commodities zonna ezibadde ziyita mu Kenya eziyita mu Uganda okugenda mu nsi endala, tubawadde ennyonyi muzitikke muzitwale Congo, muzitikke ebyennyanja ebibadde bigende Congo mubitikke mu helicopter ya Raila Odinga mubitwale Congo. Bagambe ebya Uganda tebiyita mu Mombasa. Ani afiirwa ku mwembi? Bagambe amafuta ga Uganda tegaddamu kuyita wano, tewali emmotoka eddamu kuva Kenya kuyingira Uganda, tewali eva Uganda kuyingira Kenya. Ku mwembi ani afiirwa? We are landlocked country. Wabula omukazi Goodoi simanyi Odoi takimanyi nako, wabula yagambye siyinza kuleka baana bange nga bafa, sisobola kuleka mukazi gwokimanyi nti leka Victoria yetugatta ffenna. Naye bannange Museveni olina gavumenti Museveni olina gavumenti, nze nkutya bukyanga okola gavumenti wakoze gavumenti. Omukazi yagambye abiika amagi, abiika engege. Omukazi oli yazaala engege era azirumirirwa nga baana be, azirumirirwa nga baana be. Omukazi yagambye Abannakenya mmwe ne bwe munaakaaba omusaayi ne bw'onootuula wali eryanda ne lyako omuliro ng'osituseewo, sigenda kutabya nnyanja bino bikwate. Mukazi gwe kwata ebyennyanja ebyo, tugenda kutegeera ku Uganda ne Kenya ani eyeetaaga munne. Nze ndi Munnakenya, nze ndi Munnakenya, ku luno olutalo ndi Munnakenya. Bati mugenda kutegeera, mujja kuzaayo eggaali y'ejjuba oba mwagibba jjuba mujja gizaayo. Buli omu aggala ensalo tulabe ani anaalumya munne. Naye bannange Mukama oli mukulu. Ekintu ekigenda okutwala Museveni ajja kuseerera buseerezi. Kati waliwo gundi omuntu gwe bagamba ne bagamba munne nga abadde ava mu kiyungu nakkirira wano bw'ati n'asirituka n'agwa. Nze nno nsoose nakuseka nga nabibuuza, ngenza okumutukako ng'abimbye ekyovu, ngenza omukwatako ng'afudde. Ekigenda okutwala Museveni mbabuulira Museveni ate Museveni essaala yeebeere bweti, saba Katonda ofe bufi ne bagenda kusiba, bagenda kusiba weetereeze. Bannaye omwana oli yawa obunnabbi, obwo obunnabbi neebuuza Mukama lwaki tewabumpa nze mba njogere ki obwo obunnabbi, kubanga butuukirira, bugenda kutuukirira. Maama nze nandibadde nabbi, omwana yabutwala, mwana muto. Bambuulidde abazadde be, abantu bamumanyi, baŋŋambye oyo muwala wa gundi. Yagamba bagenda kusiba weetereeze Museveni, kaana kato kanabbi kato. Wamma nabbi Mukama akuwa omukisa. Museveni kati gwe kyoba okola gamba Mukama tebansiba, Mukama ndeka nfe. Eyo essala gyesabire. Nawulidde ne gundi asaba eyo essala waliwo yagimpeereza. Sserwadda yasabye essala n'agamba Mukama gy'emiti jammwe waliwo emiti mu kibira egifuuse enku, wabula gye tulimbalimba mbuno gikyali miti, ffe tulowooza tunagijjako oxygen. Mukama jangu ogikoole. Ne ŋŋamba Pastor Sserwadda Bible politics. Sserwadda jjo Sserwadda yakyuse. Sserwadda yasabye essala n'agamba waliwo omuti ogutulimba mbu gutuwa oxygen, naye nga gwakala tetukyagufunako oxygen. Mukama jangu ogutwale, jangu ogwokya amanda. Omuti omukalu tebagwokya amanda naawe ate tuleke Pastor Sserwadda. Yagambye Mukama jangu oggyemu enku mu kibira, tusigaze emiti egigenda okuyamba ekibira. Awo nakomye okutegeera, sinaddamu kutegeera. Nze nakitegedde, gw'ate akitegedde gw'amanyi. Bannange omukazi yeesosoleza ku Kenya, naye ate ekinnuma be basuubuzi ba Uganda, mmwe mugenda okulumwa, mmwe mugenda okulumwa. Nga yoyo Goodoi Helen ali eri atudde mbuna abiika amagi. Mukazi gwe obiika amagi tukutwale mu sikaani, obiika amagi g'engege oba ag'embaata. Ne mu nnyanja mulimu embaata. Mukazi gwe obiika amagi gaki gampuuta. Omukazi yagambye abiika amagi ssebo, era tagenda kukkiriza byannyanja bito kusala Uganda genda gundi, era asobola n'okwawula ekyennyanja. Kati mukazi gwe bw'oba okwata ebyennyanja, jangu wano okwata ebyennyanja byaffe byonna biri wano, babineeminga Egyptian ngege byonna bye Egypt. Nagambye kamba wabire wa Goodoi Helen, simanyi Goodoi adowa Helen. Mukazi gwe musoosonkereze Kenya ejja bookera tulaaka zonna ezo eza peteroli zonna ezokye ne badureva baffe. Kenya gye mugira Kenya abantu bakera ku makya ne bawagala ejjambiya ne bagenda omucuku yateme omugundi.
naye mwenno musaaga bajja kutemera abannayuganda awujja kutya gwe basosonkereze. Tugenze mu kyawandiikibwa wamma, tugenze ntunulira amawulire ge Uganda ne ngamba bane tulina gavumenti, tulina abakulembeze. Kwegamba Uganda tulinayo mwenaremu mwonna tulina munnanduutu yekka asobodde okugjayo emmundu oba naye azisuubula eri Kenya n'aziyingiza wano yekka yakyakozeeyo ekintu. Olunaku lwatuuka lumu waliwo ekidiba, ngenze mu Bayibuli olwo obudde bugenda. Ekidiba kyalinga kijjamu malayika n'atabula amazzi, abagwamu ne bawona. Kabeera kadakiika nga ye malayika atemye, abagwamu bokka be bawona. Bayibuli egamba waaliwo awo omwami najja nga azze kuwona n'amala ku kidiba emyaka 38 ng'ali awo bawona ne bagenda ne bamulekerawo bulangiti, ne bawona ne bagenda ne bamulekerawo splash, bawona ne bagenda ne bamulekerawo kasooli omwoki, bawona ne bagenda ne bamulekerawo omugaati, n'agamba siva wano, sigenda kuva wano. Olwo ng'alina bulangiti nga 6, emu asobola ojjooza endala n'agyanika, n'agamba siva wano. Bannayuganda tuli ku kidiba emyaka 38 kyatandika n'okutunyumira. Waliwo ekintu kyosobola obeeramu nekitandika okukunyumira naye nga kiina kye kikuttira, naye nga gw'otandise okunyumirwa. Bajjajjaffe batandikiriza batyo mpola mpola. Tubagamba bannange mugwe mu kidiba muwone nti kasita twebaka ku tulo. Ye yali ndowooza omusajja ono yali teyeebaka, kasita twebaka ku tulo. Twebaka ku tulo ne bajja nga bakuza bulungi. Bayibuli egamba Yesu bwe yatuukawo wali ku olwo n'ategeera nti ono omuntu alambadde. Abasoga bakiyita kulambaala, ne bamanya ono nno alambadde, ono agalamidde, ono yeebase. Omusajja ekidiba kyamunyumira, yagenda okuwona n'amalawo emyaka 5 yajja amanya agenda kuwona agende. Yesu bwe yajja n'amubuuza, owange ng'olambadde oyagala okuwona? N'amugamba ndi wano, nze siina nsuula. Bannayuganda bonna baagala kyenji, naye yemu agamba siina nsuula, bonna baalambaala. Nze kyova olaba nebaza Katonda ku lwa His Excellency Kyagulanyi. Kyova olaba mbagamba bantu mmwe beera mu revolution muno kola ekikolwa ensi ekiwulire, gwe ne bwe kiba kitono tujja kiwulira. His Excellency kyova olaba bannange omusajja beesige, buli lwe njogera ku beesige mpulira nga n'ekiwalaata kinsiiwa. Opposition y'abeesige bukyanga ebeerawo. Yabeeranga mu parliament nga bwe kituuka ku ssente zeisheya with NRM basharinga ne bajjawo age limit, term limits. Buli awo ne batandika share. In Uganda we share, in parliament we share, kyatwalira Kyagulanyi okujja ku parliament ye n'azisesema, ye n'azigaana, ye ne zaake. N'abalala ne bagamba owange banagamba nze naziridde, omwana ono ng'atukoze ekintu, n'azigaana. Era waliyo abagamba naffe tuzizizaayo era tetujja zirya, ne batambulanga abagenda mu ofiisi ya sipiika ziteekayo, ne bayita ku mulyango gwa sipiika, ne baweta wammanju, ne batema. Nga mu kamera bagambye tuzizizaayo, kubanga ye yali enkola yaabwe. His Excellency yakola ekintu ekyo olunaku olwo. N'olwaleero kyakwatayo kati buli opposition atya okulya ssente za Museveni. President yagisetinga, ye yasooka eri omuntu agamba atukoledde ekyo. Mbabuulira nze kyova olaba bwe mpulira omuntu azaala wa Kyagulanyi. His Excellency Kyagulanyi bwe yayagala okukyusa eggwanga yayambala n'agenda n'abyekyusiza, yali yakiyimba. Yagamba bw'ati, bwe njagala okuzimba omwala ngw'enzimbire, kye njagala kati okukola kankyekolere, byonna yasituka n'abyekolera nga yayimba Dabagano bikwata. Kayindo Tafiri yagamba bw'ati,
oyo omwana akuba endongo ennyimba ze teziva mu gundi yange nze mwagala mudongo oyo ye muyimbi wange Uganda yansinga naye message ye teyagitwala Kyagulanyi n'agamba bw'ati kati ebyokubyogerako mbikooye bwimba njagala kukomya nguzi kangende njekomereze nze kennyini ne bagenda kubya age limit ne bagamba bwe bati tubawadde obukadde 29 buli omu genda obuuze ku balonzi Kyagulanyi n'azizaayo n'agamba sigenda kuzitwala tuzizizaayo ate tugenda tubuuza abalonzi Museveni n'abagamba temujja kubuuza balonzi kyokka nga yabawadde ssente kubuuza balonzi abaazizaayo baatambula ne babuuza abalonzi abaazitwala tebaabuuza balonzi Museveni katukukubireko mu ngalo baako ekintu kyokola mu revolution tujja kijjukira ekyo tukijjukira Kyagulanyi yakikola kati buli memba wa parliament kati ne bwaba wa NRM tebakyazikwatanga luli bwe bazikwatanga nedda bazinyiganga ba traffic zisuulaawo nziraba zisuulaawo tebakyazikwata owa traffic omugezi ssebo afuna waka mobile money wali eri ebusukka kkubo akola bukozi bwati n'ogendayo n'owa mobile money n'amunyigirako bazimpadde tebakyakwata ku ssente Kyagulanyi yabireeta Kyagulanyi yenguzi ey'ekika ekyo yagikomya yazizaayo mu revolution wamabeerako ekintu kyokola tujja kijjukira kati parliament eyina entiisa y'okukwata ssente naye luli Nankabirwa yali yaboonoona tubadde tulina kyetwagala okugamba kokasi mwagala mmeka kokasi mubadde mwagala mmeka nga musabye entono kino ekintu kinene tugenda musaba obukadde kikaaga muwulidde atuyise entebe tugende ffenna olutuuka entebe bwe bati muzeeyo badde ogamba ki bukadde kikaaga oyinawo oba tugende nga Nankabirwa yeefuddawo middlewoman gyali middleman era abeera middleman ali omu naye middlewoman n'agamba bwati muzeeyo oziina oba etteeka tugaano ddiisa ko muzeeyi naawe osaaga nnyo etteeka ngenda bbawa naye nsooka bbawako 3 ekikaaga kiwera mu mwezi gujja litakoze oyinawo Kyagulanyi yamala genda mu parliament n'agiteeka upside down naye bali abaaluli baali ku kidiba okwo nga bagamba kasita tufunawo splash ne batunda eggwanga abaatunda eggwanga mu 21 oyo musajja omugenzi Henry Mutebi kityo oyo we waffe Mawokota South bukadde 5 bwe bajjirawo ekisanja 5M MP n'awaayo eggwanga kati ye kityo yafa dda ffe tubonaabona era mwabali NRM muli ku kidiba muli ku splash naye ekyabaleeta ekinene ekyabaleeta ku kidiba kwali kuwona bannayuganda ekikulu kuwona si kulambaala omusoga kiyita kulambaala kati enkya waliyo omusumba agenda okujja akuba kino nedda wamma babalimba oyo omwana yannyonnyodde bubi ekidiba kyali kyakuwona kigenge ekigenge kye tulina e Uganda ye Museveni kigenge naawe NRM kigenge kikuta abantu bali ku kidiba kati twakaweza 3 mwemeka naye bannaye Bayibuli bw'ogiraba yimirira ogitwale gwe genda obbe Bayibuli bw'oba toyina Bayibuli genda ogibbe genda wali mu gundi Aristooko ojje mu Bayibuli bajja gamba oyo mumuleke bw'aba bye Bayibuli mumuleke bw'otuuka ku mutendera ogubba Bayibuli nga gy'oyagala teri ajja kukuba mbabuulidde ekigambo genda obbe Bayibuli wonna w'osobola ogibba ogenda osome Bayibuli Mukama ajja kukusonyiwa tobba kintu kirala bw'osangamu ssente zibaddize otwale Bayibuli osome ku Bayibuli twakamalako 3 mwemeka omusajja yamalako 38 temukkiriza okuweza emyaka 38 ku kidiba tuli ku kidiba jjajja yatugamba kasitamwe bakakutulo baana bange ffetwa temujjukira nga tusula mu bitooke nzijjukira lwe twasulako mu bitooke bwe mbyogeranga mugamba ono omwana addira emboozi ze baamunyumiza naye najja n'azitunyumiza ng'eyaliwo kale oba olowooza buli omu akutuka ekiwalaata kigenda otuuka wano nga byolabye bisinga byolidde ne bakako mu lusuku mbijjukira ne batugamba kasita twebaka kutulo
ne tumala ku kidiba emyaka 10 Besigye oli musajja nnyo teri muntu yatusuza teri muntu atusibye ku kidiba myaka gino nga Besigye sisomye yogenda okisome Yesu namubuuza naye kituufu naye oyagala okuwona sebera omusajja akyewolereza siyina nsuulamu yo obwongo bwamuwa ayina kuwonera ku kidiba kwokka amuwonya atuuse wabula amubuuza oyagala okuwona siyina nsuulamu era bannayuganda beewolerezaawo omugamba ekintu naye ddi eggwanga toliraba eggwanga lisobolwa musirikale nogamba ne banawo omusajja lya mmereki omusirikale alikoledde kyamazeeko emyaka 38 alikoledde oyo Museveni yali mu gavumenti ezasooka era nze newunya n'omuntu mbu Museveni agenda soma mbuno alina emyaka 36 simanyi mbuno 7 Museveni akugamba Uganda olwafuna independence nayingira ensiko oyo musajja mu magezi kasita Uganda ekyali kimulemesezza be bazungu kasita abazungu bazza obwetwaze Museveni yatandikirawo okubala era waliwo n'abantu abayina gundi abayina theory egamba Museveni oyina omukono mu kufa kwa Muteesa naye bannange leero nedda Museveni mumulekeemu ekyo nkiganye Muteesa kati juzi lwenna confirmings Museveni amanyi okufa kwa Beni Kiwanuka okitegedde oyo omusajja kati teberezaamu omuntu eyali mu byobufuzi mu 62 alina emyaka emeka kati bwe nkugamba nti no bamusiba pampa towakana wabula ffe tuli ku kimu twebaka kutulo tuli nkugambye omusajja ekya ku kidiba yafunawo comfortability oba kituufu ngali comfortable nnyo n'ekidiba amanyidde amazzi lwe gabugumabugumamu awo naafuna akagundi amanyiddi omuggundu lwe gufuuwa ekidiba nikinyogoga nnyo kati ate baali bamuwadde bulangiti abawonye abazeeyeeka omuntu bwe bamusiibula ebintu ebimu abireka mu ddwaliro ekyo badde okimanyi bamukyaliddawo ne bamulekerawo omugaati omunene era olumala omusiibula aguwa mulirwanaawe omusajja n'abeera ku kidiba n'atandika okubeera pulefekiti w'ekidiba myaka 38 Kiwanda ali ku kidiba naye alowooza ye yakulira ekidiba bw'obeera ku kidiba otuuka ekiseera n'owulira nga tegwe nannyini ekidiba otandika n'okuwandiika abazze okuwona nga gwe weerabidde nti naawe wajja kuwona Kiwanda bwe yali ayingira ebyobufuzi yagamba kanyingira ebyobufuzi tukyuse eggwanga yajja kukyusa ggwanga kati ali ku kidiba anyumirwa ekidiba twabadde tujawo ne zireeta Nabbanja n'agamba amuve kwali prime minister omubbi inze prime minister nze okulya enguzi bwe yagenda okutwala obutimba bw'ensiri ne bamuwa ebitimba bya mukene yagenda okubyanjuluza bwati nga bwakwata bwati nga katimba kalinga akayiise mu asidi nga kalinga akatimba ka sitima mutu mwalabako ku ttala ya sitima lwe baleeta ettala y'omukono ewaka ewaffe tetwebaka taata yagula ettala y'omukono bannange ensi yonna yakimanya ku luzzi ne tuvuma abaana labo no nayasama ewamwe mulina ettala y'omukono wali ne sitima erina akatimba bakasibakaawo ne kaaka tekasiriira era ne bwogizi naye muganda wange kakooneko konna kakunkumuka ne kagwa ne kaggwawo omuliro gwakayenje budde dda naye nga kaaka kalamba kalamu kati wakakonerako bw'otegeera nti libadde omukazi yagenda okwata akatimba nga alese katimba ka sitima oyo omukazi Nabbanja n'aswala ne yeekazakaza n'agamba abalayivu mugjeeko kamera ne bagaana n'agamba lwaki mumpe ebitimba ebikadde naye bannange ani yabipaakinze kale mubizeeyo mangu mu nnyonyi ani gwe muswazasoza nemu njagala bonna kati Nabbanja wasibaani Nabbanja yagamba kanzire Kampala mbamaze mbase ani yampadde bino ebintu ebiri substandard the substandard is a commodity the substandard is a singizi konze Nabbanja obasse wasibaani Nabbanja naye bannange tulina gavumenti bantu mmwe muzeeyo eggaali y'omusajja mwabba eggaali y'omusajja waliwo abantu bwe twabba eggaali oba Rwanda oba anti tuwakankula nnyo entalo oba Somalia waliwo gye twabba eggaali
Kahindo tafire bwoba wabbe eggaali ekongo gizeeyo bannange tufa tugwawo. Kati twabadde tuli awo zireesegu ate buli omu awaana kike. Nabbanja yagamba muve kwono ndugu abadde ababba. Nze prime minister omuvubi. Mumanyi omuvubi? Genda osome Petero omuvubi kike yakola nannyini kanisa konze weewaawo. Ekyawandiikibwa okikooti nze leka nninde omuvubi. Omuvubi si yoyo, si ye wa Bayibuli. Bali abavubi baliwo bangi ku mwalo, bonna Yesu si be yatwala, waliwo be yalekayo Museveni be yalonda. Bali abavubi abamanyi bye bakola, Yesu yabatwala. Bakiika magere. Abavubi bali ab'ensonga bakiika magere. Kakati ate Yesu be yalekayo, waliwo n'omulala yabatwala oba yali ani? Kakati tulabye Nabbanja kwe tulabye ani? Odowa yagambye ye abiika amagi. Mukazi gwe Hereni oba obiika amagi gengege. Takula Kenya. Eyo Kenya esobola otukubanga tetukutteeko. Nze nkubu eyinza okuba ekonomi ya Uganda eyo neegwa ku ttaka mu myezi 2 oba 3 nga ne Museveni ye yaguza lujjo. Nze mbabuulidde eyo Kenya nga eyinza okutukubanga tetukutteeko. Muzanye eyinza okwavuwaza abagagga b'e Uganda mwenna ne muli enfuufu. Nze mbabuulira mujja kulabako ku Kirumira ng'ali wano akola bwasikaali ate Kirumira ne nkukwatira wano mu bwasikaali ombuulira kiki ekyakuleeseewo. Eyo Kenya Kenya esobola okutukuba oyo Hamu ne mumusanga ng'avuga akamotoka ka kiriiningi e Dubai. Mwenno musaaga mugitakule eyinza obbaavuwaza ekisooka erina abasajja ababbi ku peeni ne mu maanyi. Omunnakenya asobola okubba n'akujja ne ku mufaliso n'akuteeka ku ttaka n'omufaliso n'agutwala n'ozuukuka nga ne kapeti teriimu mu nnyumba. Abo obubbi DNA yaabwe erimu. Omunnakenya n'ekyatakozesa akibba. Nkubuulira ekyo nkyogedde mu Luganda temukibabuulira kuba nze ndi munnakenya mbamanyi. Mu bakyokoozi mmwe basajja mmwe bannayuganda wamma tulambadde nnyo tusituke tuve ku kidiba. Yesu yabuuza omusajja oyagala okuwona n'amugamba sirina nsuulamu. Ebyo ebintu bikwatagana ebibiri. Eyo ansa yedda mu kibuuzo ekyo. Obuuza ba NRM bannange eggwanga mwagala litereere etteeka kadde. Bo buli kyobagamba etteeka lyekkadde naye pulezidenti omukadde ye tebamwogerako wabula bagamba bati eryo etteeka kadde. Etteeka lya 86 eryo etteeka kadde. Okuva mu 86 tetunnakyusa tteeka. Pulezidenti yakugamba yatandika okuyekera Uganda mu 62. Etteeka eryo 86 simanyi ani Pigeon Hall simanyi Pigeon Hall gundi yakola Pigeon Hall. Etteeka lya Pigeon simanyi likola litya. Eryo etteeka kadde eryo 86. Mwebale nnyo bassebo. Ate pulezidenti wa 1993 ye tumugambe ki? Omusajja n'abalagira ddala nti takyasobola. Tulina n'omugulira tooyi ye mutambulireko. Bwe yali omuvubuka yatambulanga nayo. Kati ku budget tusooka kujjako za tooyi. Ate munnanga aswale nga tetuna bw'oba onoomukyaza ze ez'amafuta ga tooyi zirina kubeera wali ne bw'ataalye ne bw'otamutegekera kyakunywa ze eza tooyi zisooka kubeera wali ate atambula nayo. Etteeka lyekkadde. Bannayuganda twegatte tuzeeyo eggaali y'omusajja. Waliwo awantu we twabba eggaali naye sinnategeera oba ne Kongo. Tuzeeyo eggaali y'omusajja kubanga tuli mu kikolimo. Tumaze ku kidiba emyaka 38. Tulambadde twebase. Mu nsi ey'omwoyo wawe weebase gwe musajja gwe mukazi gwe. Bible and politics mu mwoyo woolagayizza nga gw'owulira wabiva nako. Oli ku kidiba omaze mu emyaka 38. Otandise n'okukaddiwa tonnaba ku gwe buli gw'olaba omulaba ate ono ng'atambula bubi. Ate ono akabina nga kali waggulu nnyo njagala ka wansi ate kasitoofu n'akabina ka wansi ono nga naye ate nedda
ekigere kyalinnya nnyo ku ttaka njagala ng'ayina ekituli wakati mu kigere kati kino ekyagira bwekiti n'ogamba njagala mweru ogenda okutuuka ku mweru n'ogamba naye ate ng'ayina namagalo kwegamba gwe buli ssaawa obeera weerunda myaka 38 oli mu kidiba kya buwuulu beerawo lambaala ojja kugenda okukola bwoti ng'oyingidde emeka nga tolina nagweyinza kutuma tuzzi kigeno ndeetere wali otuzzi nange namalako ku kidiba naye neŋŋamba ye bannayinza ali ku kidiba konze kanve ku kidiba ngende mu vacation nagenda okuva mu vacation era nga weewaawo muve ku kidiba bantu mmwe oli mu kidiba ky'amabanja ebbanga oli mu kidiba ky'okwewola ebbanga era weebaza ne Katonda munaaze neebaza Mukama kubanga n'abampola weebali nze nga njagala ssente okwewola obwewozi munnange bampa naye bakuwa naye lwe banaatwala ennyumba yo Mukama yeebazibwe kubanga weebali kuba ate eriyo n'omulala ali mu kidiba agamba nze munene bwe mba neewola ne bwe mba nsingayo mama Eben siina mpasente ne bwe nga nti bannaye nsinga Eben siina mpasente bannange nze ssente zambula n'okwewola sinambula nedda ebyo ebidiba byombi oyina bivaako bayibuli egamba tetwewole ffe tujja okuwola era bw'oba olina ekidiba ky'oliko kati olambadde ekyo kidiba tukiveeko nga bwe tuva ku kidiba kino ekyebyobufuzi kino ekya Museveni ki NRM waliwo ekidiba kya NRM tukimazemu emyaka 38 abasajja bakanyihamba bakaddiye kyabakutula basooka ne bakiweerezaamu be babeera mu kidiba awo be bagerawo be bati kitijjo yakaabye musajja mukulu ezziga lyatonye ku ttaka ate oyo kanyihamba yo obulumi bw'alina bwaddala buli ku mutima kuba ye yakola constitution ate andaba siyagala mwogerako bubi oyo mulabi wange wa Lulango oyo kanyihamba alina obulumi ku mutima kubanga ye yakola constitution nga bambi amanya tukode era yagamba bwati nsome constitution z'ensi zonna okujjako soma embuna eya China neya North Korea kubanga zo ziri mu lulimi lunnansi endala zonna nzisomye Uganda yesinga constitution president agenda bafuga bulungi kati alaba nga president atusalako emitwe nakootinga constitution nze yanziguddeko omusango mbunamugambyeko mbuna yambale bulungi okumugambako obugambi nti muzeeyo oyambala bubi otuswaza ku international za community era oluteekako amawulire ng'abaana bakuyita kama and si Museveni banakenya nti bamuyita Museveni kama and si yo Museveni nembagamba myamuno bwembera n'abanakenya mbagamba ndi Munyarwanda nga nange mbagirayo Kagame kakati ate mmwe mbagambye ndi Munnakenya nange simanyi wengwa Museveni tokyaddayo kunfugako ng'oyambala bwotyo wabba n'akalulu Museveni toyinza kunfugira mu ntebe ya bubbi nkukakasa mazima toyinza kuddayo kunfugako era nga bwe walangirira nti oli muyeekera ku mirembe gy'Ameeni nange nja kuyeekera online era ndi muyeekera kati bagenda gamba omwana yaliddemu ensi olukwe yeerangiridde obuyeekera online muyeekera woriya bweba constitution erimu online muyeekera tujja gibikula Segona waali ombulire online muyeekera kiki ekitegeeza bwenga walangirira Ameeni mbuno oli muyeekera okuva luwabba akalulu kaffe ndi muyeekera togenda kunfugako mwe bantu mmwe tusituke ku bidiba bye tulimu oli mu kidiba ky'obulwadde ebbanga kifuuse paati kuggwe naye nga okimanyi nti osobola okugwa mu mikono gya Mukama n'omugamba Mukama ekyamazima nze ne ssente sirina ndudde Mukama ndudde n'ekirwadde kino naye mu butuufu ne Mukama bw'obanga wawonya lwaki nze tomponya lwaki osobola wabula gwe essente zonna ozimalidde wa nnabbi ne bagamba oyo tamanyi kusaba asaba ye Yesu muto obeera wakave wa Yesu muto n'omuwulyako ekigambo ekinene n'ogamba wowe mama nnyabo ofudde ndowooza wamma y'ensonga lwaki mbadde siwona ne bagamba kati ate gende Salama Road waliyo bulaaza n'ogende wa bulaaza ne bakugamba nedda genda onona amazzi ku musanvu n'okima amazzi ku musanvu nagono ng'ekintu kyangu nnyo ku kidiba okwo bw'onooba okooyeewo fukamira ku maviivi gogambe Mukama kino ekintu nedda nkimazemu emyaka 38 Yesu ye yamuggyawo omusajja Yesu ye yamuggyawo
taba kuba Yesu senga omusajja akyali Samaliya ku kidiba weyandifiiridde bandigambye ono leero nga tazuukuse musajja nga tazuukuse bannange mumuleke ennaku zino yeebaka nnyo bandimulabye nga yenna yakalambala alinga omupoliisi wa Uganda akongose ku buli wendi nkusiba Luko Wesigire yagambe bw'ati twagala kwetegereza ow'omunda ye yasambye olujja omusirikale waffe n'agwa oba omusirikale yalagajjalidde obulamu bwe gwe Luko Wesigire muli mu ofiisi mulagajjalidde obulamu bw'abasirikale baffe bwe mumala nga mubasibako mbuno yalagajjalidde omusajja yakoze buvunaanyizibwa okukwata oluggi omusibe tatoloka wabula ye Luko Wesigire yamutaddeko dde omusango gw'okulagajjalira ye musajja gwe senga tiyagasi yayabise n'akubirawo ku ttaka senga kakebe kati ya gasi kayabise ne kakukuba gwe musajja gwe ne mutabula Kampala mbunnu abantu bekalakase mukube kwegamba muira mwagala kuba kuti ya gasi mujja kukongoka omu ku omu ate mwetereze mugenda kufa wala bannange oyo nabbi oyo mwana simumanyi linnya naye abazadde babandagiridde njagala kwa waliwo n'akaana akato kali eyo bunyoro kakubidde gundi essimu ani Oriemu achi iworiemu ati mpulire ngurumbuye bamutwe rumbuye aizire omurozere rumbuye ati no tugamba kandi no tugamba hati iwe minister akana katobe kati banaza generation is a international akana kabatokosa ate bagenda basiba mwetereze mukama abawo omukisa ng'ova ku kidiba ekyo ky'omazeko emyaka 38 mama era gwe abasajja gwe baabula omusajja saabasajja omusajja gwe n'akubula ku basajja abangi abaliwo omukyala n'akubula essente ne zibula omulimu ne gubula ku mirimu emingi ennyo egiriwo noonya omulimu gamba mukama ajja gukuwa ove ku kidiba ekyo nga bwe tugenda okuva ku gudiba gwa NRM Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukebaziza olunaku lwaleero mukama weebale nnyo kubanga mukama oli mwesigwa otuwadde ekigambo ekiramu mukama tumaze ku kidiba okuva 86 twebaka kutulu ku kidiba emyaka 3 naye mukama tetugenda kuweza myaka 38 Bayibuli weebale nnyo ku lwa Bayibuli Museveni weetereze ate Museveni ogenda kuvaako Museveni tunuulire ennaku zino enkaaga mu emmeka ezisigadde ku guno omwaka weetereze Museveni mukama tukwebaza kubanga otujja ku kidiba kye tumazeeko kuva myaka 3 emeka mukama weebale tuweza 38 nedda mukama tetujja kuweza 38 nga Bayibuli weeri mukama kyogamba tetusomanga lunyiriri luno nti ekidiba bakimalako emyaka 38 ekidiba kya NRM mukama ekino ekidiba olwaleero tutambula tuva ku kidiba ekyo mu linnya lya Yesu ye yabajja ku kidiba mukama tujje ku kidiba kino mukama Museveni tayinza kutukalirira myaka gino gyonna nedda mukama kuno tuzuukuse abazadde batugamba twebaka otulo bwe twazuukukira juzi wano mukama weebale mukama bw'aba anaanunula abali mu Misiri asobola okujja omuntu Midiyaani Musa yali Midiyaani ng'alunda nte n'ava mu Midiyaani ewa Yesero najja n'anunula Isirayiri weebale nnyo mukama olina gwe watukwekera Midiyaani amaze kujja juzi ne tulyoka tuva mu siramba twali tusiramba linze wabula mukama oli mulungi tetugenda kuddayo kwebaka Museveni tuva ku kidiba ekyo mu linnya lya Yesu ate Museveni weetereze bagenda kusiba bwatyo bwayogera mukama Janet weetereze wattu abantu bagenda kusiba weetereze bwatyo bwayogera mukama bantu mmwe mwetereze NRM mwetereze bagenda basiba bannange mwazimba kitalya naye kama yeebale ogenda kulaba abantu ekitalya ku myaka emikadde ogenda kulaba nabbanje ekitalya mukama twagala tutereeze eggwanga lyaffe kubanga omusaayi tegutangirira ggwanga Bayibuli bwe yagambye omusaayi oguyiika omungi tegutangirira ggwanga
webale mukama ku lw'ekigambo kyo. Mukama tusaba okuva ku kidiba kino mu linnya lya Yesu. Twagala okutambula olugendo olupya, tutereeze Uganda, tusimule omusaayi gwonna oguyise mu Uganda ebbanga lyonna, tugize bujja. Bayibuli egamba otuula wakati mu ggwanga, Mukama okomewo wakati mu Uganda. Ekyo nno kitegeeza Buganda Central Region, si bwe bagiyita nti atuula wakati mu Uganda. Katonda ati abalala bagenda kunyiiga. Bayibuli yagambye ate kati olwo olunyiri tulusumulemu wakati watuula. Mukama okomewo wakati mu Buganda, okomewo wakati mu Tooro, okomewo wakati mu Uganda. Mukama otutuulemu okole emirimu gyo, Uganda eddemu etereere. Mukama olwavaamu bw'atyo olw'omusaayi omungi n'ebibira ne bisaanawo. Kati abantu be babiika ebyennyanja. Minisita yagambye abiika ebyennyanja. Mukama komawo e Uganda, ekiri e Uganda. Mukama kyonna kye twakola e Uganda tusonyiwe, kuba ebintu byonna biri upside down. Webale Mukama. Taata nsabidde abalwadde bonna, nsabidde ababanjibwa, nsabidde abantu bonna abalina obuyinike. Waliwo abalina obuyinike ku mitima gyabwe Mukama. Waliwo omuntu ng'omutima gwamwennyika talina ssanyu, obudde buziba nga tasese nako, nga ne bw'omunyonyoogera akaaba. Wali nnyonyogeddeko omuntu n'akaaba? E Uganda waliwo omuntu ng'omunyonyoogera n'akaaba? E Uganda waliwo omuntu gw'osobola okukolera ekintu n'owira n'olowooza nti kamusurprising mutwalire kino n'akubuuza onnanze eki? Onnanze eki? Ng'ate bannange obadde omanyi omuwadde surprise. Mukama awo Bayibuli weegambira bweti. Yesu yasomera Bayibuli egamba n'abikkula omuzingo, n'azingulula omuzingo, n'asoma nti bw'ati bw'ayogera nti Omwoyo wa Mukama ali ku nze, antumye eri abo ab'emitima egimenyese, antumye eri abo okubayunga emitima abayinike, si kubawa ssente. Mukama wano waliwo omuntu ng'agwana ekigambo kyoyogerako naye afune ekirooto, waakiri mu kirooto. Mukama njagala okyalireko omuntu mu kirooto asituke bw'ati ng'alaba nga Namboozi alina omusajja mu kisenge n'ejjambiya. Omuntu ave mu kirooto akaaba amaziga nti Yesu ankyalidde. Namboozi yafunye ekintu eky'entiisa, si kirooto. Yalabye bw'ati mu buliri ng'omusajja mwali. Mukama leka omuntu omu wano abeere mu kirooto akulabe, omubuulire ekigambo akeere ng'aseka. Namboozi yavuddeyo akaaba, naye Mukama tosobola kutuukirira muntu ye n'akaaba. Abadde taseka atandika okuseka, kubanga obuyinike bubadde gavumenti yamujjuza obuyinike. Takyayagala kubeera mu bantu, tayagala maama we, tayagala baana be, tayagala bazadde we, tayagala kanisa, tayagala ssente, tayagala nnimiro, tayagala kwegamba ng'omuntu ye ebintu byamusobera. Mukama oyo muntu mukyalire agende okulaba bw'ati ng'otuuse mu kisenge kye, omugambe bw'ati bw'ayogera Mukama, osumuluddwa okuva n'olwaleero. Mukama abantu emitima gyakutukka, emitima mimenyefu, essanyu lyagenda. Mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda Ayinza Byonna, Mukama nyiga ebiwundu byabwe ku mitima. Nsabidde abaana abali mu biyumba abalwadde. Mwana alwadde ekirwadde akirwalidde emyaka 3, mwaka mulamba, myezi 2, omugongo gumuluma, naye alina okukuta maasitula endiga ajambuse ku lufutopu agiteeke mu firiji, akome wano n'akasawo k'omuceere. Naye omuntu asitula akasawo k'omuceere ku geeti akatwale ku lufutopu waggulu, omugongo gumuluma n'amagulu gazimbye, naye nga yeetikka akasawo ka gundi n'akwatirako endiga nnamba n'abanga atakutte kintu. Bw'akomawo n'awulira nga akutuka. Mukama abaana abo mbasabidde mu linnya lya Yesu. Mukama gwe wayogera n'ogamba nti abo abawala abo bibya binafu, bisaana okuyambako. Abawarabu tebabiyambako, babikutula bukutuzi. Mbasabidde kubanga muli bibya binafu. Mukama olunaku lumu abakyala baakola statement, mbajjukidde Emisiri awo, omukyala dokita yagamba abakyala bano tebalinga bakyala balala. Yeetika endiga n'abanga ateetise, basalako endiga, basalako omutwe ne bajjako ddiba, omuwala n'agyetikka n'agyambusa waggulu. Mukama leka abakyala bano babeere nga tebalinga bakyala balala.
bamwetesa firiji eyo situle ogiteeke saidi zeeri, sofa set ziteeke waggulu ku firiji osiimule wansi. Kati ate bw'omala okuzijjayo okwate egundi mwana ne yeetikka sofa set n'asooka n'agiteeka ku mugongo, awo n'ayerawo n'agizaawo n'asiimuulawo. Mukama abawe ekisa bakyala mmwe temubeera ng'abakyala abalala, byonna mubikole. Omukyala yagamba tugenda okumuzaaza, gwe tulowooza nti nalumiddwa, tumusanga azadde nga n'omwana wamukutte ate tamukuwa. Mukama abafuula ekirala nga temuli nga bakyala balala. Mukama abafuule nga Samusoni, nammwe basajja mmwe Mukama abafuule nga Samusoni. Wulira Bayibuli egamba bweti, Samusoni teyali nga basajja balala. Ne Misiri awo waaliwo abakyala Abebbulaniya nga tebali nga bakyala balala. Gwabonaabona ng'olina w'oyita Mukama akyuse Seggirinya nga tali nga basibe balala. Abasibe ba NUP mwenna Mukama abakyuse nga temuli nga basibe balala. We balowooza mbu bakukubye ekibooko olumwa, nga gwe kibooko togiwulidde. Mukama akisobolera ddala. Mwe lwakubeeza essaala temumanyi zisaba. Mukama abakyusi, muleme kuba nga abasajja abalala, muleme kuba nga abakazi abalala. Omukadde wa NUP ow'emyaka 10 tayambala pampa, owe NRM ow'E92 ayambale pampa. Ffe tetuli nga bannayuganda balala. Mukama wamma tukyuse. Ffe tetuli nga balala. Bayibuli bw'egamba olwo tutandika generation empya etali nga generation eri. Mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu Mukama tusisinkane kuba tulumiddwa ekimala. Mukama tujje ne ku kidiba, abakazi bano bajje ku kidiba. Mukama n'olumu tukubye nnyo ebyeyo nabyo Mukama nedda tubikkuse. Waliwo embeera etukutte Uganda, ekidiba ekyo Mukama watuuka ekiseera ekidiba ekyo n'okijjawo, abantu nga tebakyawonera ku kidiba. Mukama ekidiba ekyo kijjewo tudde n'ewaka. Ate nze nkomawo waka mu linnya lya Yesu, nkomawo. Mukama sisinkana abasajja n'abakazi bano obasaasire. Tikyalumbye tumusabidde mwetolozeeko olugo olwo, mukwekwe mu biwawaatiro byo wakati. Mukama amunoonya aleme mulaba. Gwe kyewakolera Mukama kyewakolera Elisha ku balaba abaali bamunoonya, ky'oba okolera Tikyalumbye mu linnya lya Yesu. Kanso wa Mary tumusabidde Mukama, kanso wa Mary musabidde mu linnya lya Yesu. Mukama wulira essaala z'abantu bonna abali mu kusaba kati abasabira kanso wa Mary, Anthony wa Mary, tukusabidde Mukama. Bayibuli egamba nti omukono gwo teguyempawadde n'okuyinza ne gutayinza kulokola. Kati tugusindika mu linnya lya Yesu ogugololere ku wa Mary arisivinge okuwonyezebwa okuva gy'oli. Tukowoola ttiimu y'aba physicians, tukowoola ttiimu y'aba chemists, ba biologists, bamwetooloole, bamujjanjabe, alongoosebwe, atereere mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu. Mukama n'oli omukyala oli wa oxygeni ali e Bungereza naye tumusabidde omukyala oyo Mukama muwonye, omuwonyeze ddala mu linnya lya Yesu. Abasawo mwagamba tumukuleko empiira afe, ate balabanga amawuggwe agateredde ne balabanga agagize kati jo yabuliidinze. Ne bagamba ono alabika agenda kufa, ate bwe yabuliidinze ne bagamba ate ekyo kiyambyeko amawuggwe gagguse. Mukama musisinkano omusumululire ddala, naye yeetike ekitanda agende. Ne kanso wa Mary weetike ekitanda, weetike na ddwaliro ogende mu linnya lya Yesu. Ensi etegeere nti mu ggulu waliyo Katonda. Mukama ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza. Tujja kukuweereza ebbanga lyonna ery'obulamu bwaffe, tujja kukugondera ebbanga lyonna ery'obulamu bwaffe, tujja kussaamu ekitiibwa ebbanga lyonna ery'obulamu bwaffe. N'abaana tuli bagamba, n'abaana b'abaana tuli bagamba nti abadde Katonda. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna tusabye, amiina. Gwaleyo gamba nti ayi Mukama, olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo, nenzikiriza n'omutima gwange, nenjatula n'akamwa kange tindokose. Mukama ndokose, mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamye, tambulire mu butukuvu n'obutuukirivu. Sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa, olwandike mu kitabo ky'obulamu. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna, amiina. Mukama abawe omukisa, mwagale nnyo Katonda ne Mukama abaagala. Mwagale nnyo Mukama ne Mukama abaagala.
kuba yawaayo n'omwana we abafiiririre. So when you turn back to me, I will turn back to you. Bible wetu bwetusomesa. Mukama abanjagalire. Museveni alati security alert ezo ziwulidde, naye mwesonyiwe tikyalumbuye. Mwesonyiwe tikyalumbuye. Museveni twesonyiwe ogambe ogenda tuwa obutwa ffenna mu diaspora otutte nga biyenje, naye ke tunakwata omuntu atambuza obutwa mu diaspora. Ate nammwe aba diaspora mwebeereremu mbabuulidde. Mukama bankuumire. I sign out. Mweraba.